Bakiraba ekiba kigenda. This is akakati Naye nga bannange, ekiri wano eno naffe kyetwebuuza, akasajja kagudo kaavaawa? Kuba ba member of parliament, amamotoka mangi wali, abantu bangi nnyo. Nze embeera yansobedde dda, kwegamba nze nange ekimenke kinsobedde. Abantu babano Amasimu gakubira. Gakuba. Hello. Nokia, Itel. Kugambye. Hello, wangi, kankukubire, kankubire. Rama, Rama, sooka Bannange, okwatireko wano malofuna gondi. Sooka obawe. Tuli ku nsonga za ggwanga, ziruma ggwanga, ye gudo gudo ggwanga ddamba. Kibagamba eggwanga. Baaba bantu, yogera nabo baaba. Anga kakati ono e Champion Kimera. Sijja kwogera kuba njogerako nga abamagye tweyisa. Bamuyita Champion Amiru, oyo bamuyita Wanjala. Weyogereko, boy. Amanze aniruli komanda 5. Naye nga mulimu kyamwana era kakima omusajja. Tugenda waka, tugenda Kawempe, tukimayo gudo. Twagala gudo, twagala gudo, siba kiri, boy? Twagala gudo, tujja, tuli mu kkubo, boy. Bagambe bitono. Naye nga bannange, ekiriwo saawa zino eno, tugenda nona gudo. Ennyonyi nyingi nnyo mu bbanga, abantu bangi nnyo. Kwegamba gwe wenna ng'oli eyo ng'oyagala linnya mu kkubo lyaffe, boy, dduka buddusi, kuba abasajja banyiivu. Abasajja banyiivu. Eh, gye tulaga gwe wenna ng'oli eyo ng'omanyi oli mu kkubo lyaffe, boy, vaayo buvi. Abasajja banyiivu. Bajjo, nze sikutya. Bajjo, twakoowa. Bajjo, twakoowa ebyo byogenda n'oleegaaga amatama agakulinga amabina ga ddiikuula. Tolina kyogenda tukola. Ate gwe Bajjo, kankubuulire gwe boy. Katutuuke ewa gudo. Oyateekamu gwe line one. Kati weereza tuliwa. Malawo. Bangi nnyo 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 nnyo, naye nga bambi mwebale kubeerawo. Abaana kwebali babeera batulaba, naye Mukama abawe omukisa. Eh, naye naffe kyetukola kyamaanyi kuba gye tulaga. Gwe wenna ali eyo, vaayo buvi odduke. Naye nga kaye Wisdom, kansuubire ofunye ku kyokulya nebbajjo. Muli basajja bakulu nnyo, egyo emyaka gyammwe muli mu nnaku 4 ezisembayo mu busiraamu omuntu okufa. Ekiri kyamugamba yasamira muli amamwago. Gane munonyeko ku akawunti yange empya. Akawunti yange bagibbye, Bajjo. Bajjo yagibbye. Bajjo wabbye akawunti yange, wandipootinze ripootinze ne bagitwala. Ne munonye ku akawunti yange empya, eriko Chosen KUG, Chosen KUG. Eh, Bajjo yabbye akawunti yange. Bagende nayo bagirope nayo bagitwale. Anti ke bakizuula nti gwe pulogulaamu baagala basaleko buli omu, obe nga tokyafuna masimu gagundi. Ate ke twategedde nti ne bagundi bagenda mu bivulu, senga babadde wa Alien Skin. Ndowooza ekyo oba okitegedde. Tetujja batula nnyo, naye nga Alien Skin kati yaliko ekyo. Kkiriza gaana, Bajjo newoonetta yaliko, newoonaleega amatama, nowunya ennyuma, n'ozimba olubuto. Nze nkubuulira amazima, Alien Skin yaliko. Okiraba n'okisaasira. Yaliko. Kati omwana musajja oba okuba waki, talina wadde obuzibu. Omusajja ali simple, ali freestyler, akola bibye. Oba yali mu future ye. Nange mwana munewunya ogusajja ogwo. Tuyinza okatulyawo nga Alien ali mu future ya Bajjo. Omusajja munyiivu, ensala ki? Nga owange Eh, kisoboka okuba. Eyiye, naye naawe kati oyo alemaani Bajjo. Alemaani tannalaba future ye, tannalaba wawaabwa, tonnatulaga mukazi. Olwanira baana b'abantu, zaala omwana owuwo. Tayambangako yadde abeewaabwe, alaba ono ayamba n'ab'ebbali. Okitegeera? Kati aba bimuluma. Abasajja abo balina formation yaabwe abo bakati, nga balina pulogulamu za simanya NTV da beat, ng'okukyala obukyazi wali. Nga Lwali buli TV etukuba jjo ng'edduka emisinde okuva ku siteegi. Naye nga bannange omuntu eyakubye omukyalo oyo engalo wakoze kyamaanyi nnyo nkunoonya nkuwa ekirabo kye wakoze kya ttendo. Akakazi kabadde katususseeko. Ndowooza we mwakakutte mu bitundu by'ekyama kati Kajja kuweweera. Kajja kuweweera naye luli mubadde mukakwata mu nkwawa mu nnyindo mu maaso naye omwana ke yakakubye olugalo Mukama akuddizeewo. Kati ekiddako kukaleepinga ate nga kijja kubaawo nze. Lwaki mukola ebintu ebyo? Akakazi kattu kaddisa ku siteegi ke kalina obugulu. Ate eri gye kaddukidde mu bafaani Mu ate nga banyiivu. Ate nno kadduka mu bafango ne kalowooza be balina obuzibu ate kadduka mu Kadduse ne bafaani. kagwa mu bafaani lwakuba vidiyo era ate njagala gituuka. Giteekeyo yagijjeeyo. Anti baakakutte nnyo eri. Ani yagijjeeyo? TikTok live yange yagijjeeko anti nze nakagoberedde n'eri mu bafaani. Ng'ate wabadde n'obusungu. Naye lwaki mukola ebintu ebyo? Gwe wakola ne munno olugamba ate munno gw'osindikayo gwe weekwese bakubemu munno. Si birungi nno. Bino ebintu mulina obbimaliriza. Tebinnaggwa. Just babadde bamulagako bulazi. Babadde bakulagako bulazi naye Kye basobola nga okukola. Abaana banyiivu. Ate oli omwana baŋŋambye mbu yazimbye ennambaale yenna enkuba ne zigaziwaza. Kugambye Zazimbye. ayinza n'obutadda ku program. Simanyi nti oba anaasobola n'otambula tuli banyiivu. Tumulinze tuwulire by'anaayogera kubanga Tuwulire, tuwulire okumanya ka pretending nga kagenze ku Facebook page yako ne kateekayo ekifaananyi nga kali mu church ya Pastor Bugembe nga kayimba mbu kabadde fort. Yayo ebifaananyi ebituufu. Wakutte ku muzinga. Ziri zidduka nnyo. Kati muge ekkubo lya bulijjo. Emuyite eno w'onaayita eno yo ojja bba ogwa Kawempe. Gy'omanya zidduka nnyo tezisobola kuzibiitinga ziyita n'ezitayitayita. Ne mu bbanga ziri. Baziwa ebiwujjo. Naye nga bannange tugenda kunona champion Ogudo. Omusajja yagamba mbu yazaala champion Gudo nga tannasisinkana nnyina. Ne ŋŋamba oba ono Maria. Kubanga tulina Yesu. Kubanga tulina Yesu. Alabika Maria wa Oyo anyima ebyokulya. Ono omusajja anyima ebyokulya. Ndabanga ekyokulya. Ndabanga ekyokulya. Abantu bameka? Oyo Jjuuko yatya ttaano nnyinza n'omukuba emitayimbwa. Jjuuko nyamukubiremu empi kabina. Rwanda bus again.